Mujye bare tuli ku lifestyle mugamba ki mbalamusiza Rose Constructions kuziro musavu munana munana chenana munya nsavu mwe muchenda mutane kola kubya kuzimba banonye ko ate muliziganye waso emana ku Facebook mbera kola nga page yange ya Facebook togera ganye bisinga kawo about plots and land walo mwana baby omuto amanyikidwa nga Prince Line ya Prince Line wandi so mbe tufumba alyo ye muto yo Prince Line abamanya chibine chimanyikidwa nga Masaka Kids Masaka Kids bano chibina chaba dancers ba dancer abaso ko kuweza 1 million views mugwanga wano eranga ba dancer basinga following enene nnyo ku YouTube ba dancer azibana abato banabito na Masaka African Kids bazenira nnyo munyimba eza Kenzo okusinga basinga kulabikira nnyo eranga bana nolimba lo muzungu le balabikira mu kawo yali muyimbi chi walo mimbo America o yali Drake there's an artist from America amwebale bikira mu video ye bagizina bulungi nyo naduka nokuyiteka ku Twitter ye no kuyiteka ku social media handles ezenjawulo abana bano banjiko baina group je balimu mutekereza je bava mwe muri baby wa bamanyikidwa nga Prince Line omukubato ali mu kubato linga ne kirwadde echa Ania Ania chiba chienda kitero okuvona kizimba wano wansi mu kitegera bali bamuloddeko n'abaina abana so omwana noita kulongosebwa ne obusente bwa Ania tebera bunji nyo sibunji nyo iranga bavudeyo abalabika nti ba sababu yambi abana ba Masaka Kids ba sababu yambi musoro kubanga muyambako munachitone munabo muto okusoro kuberanga alongosibwa bade buno bahania siroza nsendeza bizija kwa nyinji buja kwa busende buto nonya Masaka Kids ku Facebook account zaabwe Twitter zaabwe wona osoro kubajja connecting na Masaka Kids zaabo obeko choba tolera muyambo baby oyo mu kuba dansa baabwe asoro kubanga asimatuka ekirwadde kya Ania ekimuluma Ania oyo aluma atawuluma ku Ania misira bya BMPO ekigundi kyere egula kiti stako enta ka kizimba so abulumbi bera obunje nyo dambu de BMPO kuba kizimba nyo so mwanu yo so kumanya olumbu alimu munonye ka abefura bagira music katutufude kubefula tuongera kubagira music na abagaliza Uganda mutolera abana abakasente ngai mwasonda kuza twakube chikopo kya banafa ba triplets ni bazawe nyumba ezabe za miro bachi kumumeka natuka nokubanga omukuru speaker awulira ne batera osente agulu omuntu akukola kali bana abane zisabwe zono mwana zija kwanto nonyo buli muso okwetu la kasente buli omukali nam ne muyaba abana abo muno bwanonye ku Instagram ku Facebook ku Twitter oba secho munonye Kenzo asoba connectinga kubana oba munonye sewa any ayagaliza music dance groups zino tuno supporting alwachi zisobola kwanga zikuma kuma abana banji zibakunganyiza bolaba triplets nga yo eina abana 50 bela bilira bandi bade bali tuddawa singa migunju buno bwana wa Masaka Kids bunji buli mu 20 plus bukunganirawo galaxy dancers bakunganirawo makampuni maji nyaga zina ochitegera gayambe ko mukunganya abana bano nokuba kumakuma nokubafunira ekyo kuli akubamba za kubala gansi kuba you know abana bafunye munyo munda groups zino so omwana ngono Prince Line muso kubanga mukonnectinga naye na team ya mtu wale ya Masaka Kids nimba yambako era basaba buyambi